Kakati, mujewele kuje kutusa kengaru, ze Salina Seif, mwashize mutia, nafeje tuli, mpola mpola. Njaga kujikizaba Rose Constructions, guruti msamu, nana munana, chiana munya, msamu mchenda mutano. Bakule kubagina kuya mbako mbiyo kuzimba, atenga wanobako iladala, ako kubila plan, kuzimbila chona chua gara, paka, bionaba kubile koku nabe ujinku wade wa guru. Kakati ya chiri wo, President Yoweri Museveni, azemo kubanga ayita, aba kubya masasi mwala wa jeno kufa ko certain person driver ko sane jeno mtu sako ulabe na gamba banombizi bese nda kanu msafi ni agambi nti aba kubya masasi okulumya jeno nokwagala okugezaako kumutta nokuta mwalao ne driver mbizi era gamba nti mbizi zino tugenda kuba tuzinonyeza oba tugenda kuba tuzinonyerezaako no kubanga tempo zituzikolako nga amateeka wegalagira kubanga kyekanga kino kifuse bana baliwo oba bagala kifuula mugano okubanga batta abakulembeze ko certain pozi nabe bitibwa mugwanga lino nga bulijjo President Museveni wayogera ku bantu abakola ebikolwa ng'ebyo abatakawesi abatakirumira n'abalaba se ba jeno I mean yali jeno yali kano chigundu ono yali ba mama fina nabalala abagenze maso lokubanga tempozi batiwa President Museveni nava na kola statement naga anti zembizi nebilala na bano uyagenze maso lokubanga tempozi abayita era bwatyo natekawo embere yokulaga anti waliwo kunoweza kugenda okolebwa kusano kubanga tempo zipoti woli yao inafuruma kuchi echagenzi masu nukubanga chivirao kujeno katumba amalo kumutu usako kukosefu nukuto mwana we kusa tempo zini drive hawe kakati echava deo wali echisasi mjuki ya bulunji nyo jeno katumba amala imotoka yenge kubwa kumacha President yakoze okwogera keri egwanga nastegeza embeera era natuso okusasira eri family kusa tempo zini jeno we Katumba Amala. Jukira ni Katumba Amala ono. Yaliko CDF. Oba omuntu akulira amaje mugwanga. Era bwatyo nabirako akulira polisi mugwanga. Irya Uganda linjogerako. Asavinganga minister mukasera kano. Oba abadde kubanga bagenda kufuna ekyuka kyokadde asavinganga minister. Kusada pa zinebe la binji biyageze maso n'okubanga asavinge gwanga lino. So wakati muntu musajja nkwata ngabo. Eri President Yoweri Museveni yali nyoledda nnyo. Atendo zaali nyoleddwa nnyo singobole yavudde mulambo ensi naye yanyoleddwa olw'okutuusibwako obuvunira bwatyo n'amugumya n'alaga nti bagenda kubanga tempozi bakwasaganya ensonga zino mpola mpola nga obuyinza bulagira era kuba pulezidenti ebiseera bimu naye bwayogera bwatyo oluusi ebintu bikomaawo tujjukira no yayogera ku kufa kwa Zebra Ssenyange Mmando era n'asuubiza lipooti naye n'okutuusa olunaku olwaleero Report hiyo tena furuma yuma kwa debanga liiseko. Kakati, uvoli yawe chikute kujeno, nuzachina ba mwenja ulu. Nena habali ya bafudeo, mkulu Muhammadi, yali ba mama fina chigundu. Mkulu chigundu yali ba mama fina, watunuli ya balalanga, Ale, kankomao, nene waba AIGP, yali Andrew Felix Kaweesa, Chirumira Muhammadi, nabalala. Chamba zima reporti, siyao, zite girekeka, na ye, era ibadenga bijye bisuubizibwa. Kale, katulinde, ubude tebunnayita, ate omukulembeze wali, n'abanoonyereza weebali, nze Salina Seif 10, atakumi ya mbeera.